Musimtando vanna fabatuliza ge mauli okuvana butere buthita la bonta omusumizo amala baluna ba Saba sajja kabaka chudu kwanata itwa asimye nye mama naba kireka orechi sakade jobu izaba na bise nuji bwabadde mu lubiri mengo mtanda chuchu vende kalimansi njo ensonga eno ajogedde ko bwati chetugenderera kyakuyamba abantu baffe Sako abana b'eggwanga tubeebaza nnyo abazadde olw'okukola omulimu ogwo omulungi okuweerera abaana babe ekyokulabirako eri eggwanga tubayita mu nkuuka nga 31 kyekijja obbagatta nga mulimu ne Buganda yonna bwato maaso mwogirukirwa kyukyu 1800 bwabadde ng'ayogera mu lubiri e Mmengo omubaka Allan Ssewanyana n'owamakinde East yalaze obutali bumativu mu paalamenti olunaku lw'eggulo bwe yajjidde mu ovulo ng'alinga akiraka akido kali k'amasannyalaze sipiika wa paalamenti Kadaga bwe yasazeewo okumufulumya era mu kumufulumya Allan Ssewanyana yeewozezzaako bw'ati abaka tebalina ssente zakugulanga kkooti buli kaseera tetulina ssente zakugulanga ndavanti buli kaseera bayuza ngoye zaffe n'olwekyo what should we do so we are probably telling Kadaga to improvise and sustain security in parliament bwati omubaka akiikiro Makindye Ssewanyana ng'ayogera Saabasumba Dr. Cyprian Sulwanga omusumba w'essaza ly'e Kampala akalatte abakulembeze okuvaayo okulwana n'amaanyi mangi obutazanya kawaayiro 12 ba asinzidde mu misa entukuvu mu kibuga eky'e Masaka Saabasumba n'ateesa bw'ati bakishu baganda bange n'olwo okwebaza ennyo omukama atwagala nnyo n'olwekyo eggwanga tusseemu ekitiibwa If you read the book of John chapter 8 verse 9, it says that Jesus Christ was born for our sins. So let us be brothers and sisters. Bwati Dr. Cyprian Sulwanga bwabadde ayogera olunaku olwaleero. Agavudde era akaayi emmeseji ekitwe ekitongozza mu bitundu eby'ekasambya nga bw'okiryako n'obulwadde obwa siriimu. Omusasi bwa Fisa Mwembe kaadwe ebisingawo. Bwe yabadde ng'atongoza emmese ng'ekiribwa. Reverend John Father Lukodo bwe yabadde ng'ayigiriza mu misa entukuvu mu kitundu ekyera akaayi yategeeza nga emmese bw'ogifumba n'ogiwuuta mu ssupu ewona obulwadde obwa siriimu abantu bangi bagerudde ku mukolo ogwo ssaako okubanga mubaalidde embisibisi Lisa Mwembe era akaayi bwe yabali nnyo omusasi wa Fisa Mwembe omubaka kikira kya Don East amanyiddwa nga Bobi Wine Ghetto Radiator Center mu Kyagulanyi olunaku olwaleero yeebazizza bannayuganda naddala okumussaamu obwesige n'abategeeza nti yeka yalina visioni esobola okutwala kya Don mu maaso omubaka asizze ku biici emanyiddwa nga Luna Beach e Busabala n'ategeeza bw'ati mwana buli kiga kikwasi Kyagulanyi naki kabubu y'odanga lwago naki Busabala naki Firebase naki Wakwandisika bumyodangala bwati omubaka Kyagulanyi Ssentamu bwabadde e Busabala ng'ayogera agavudde mu ggwanga erya America omukulembeze engina Donald Trump Trump Jr. yeekalakazizza bw'akutta emizinga 16 n'azikuba mu North Korea ategeeza engina Kim Jong Un Bin Almasi tokubwesuka siku ekulya bulijjo akagoyegoye kaaso kakirivu Barack Onyango-Osei Obama Obama amutegeeza tokulwanagana sige maanyi ky'ova olaba amaanyi gye gali asinga embazi ewata Barack Onyango-Osei Obama Obama Jr. yeewozezzaako bw'ati nga bw'abatabaganya ku CNN All about the red faces and madness of America. Our fight is America, or it's into America, it's America. But you better go young with Senator Obama, Obama Jr. who sees you in any guy, you get up.
Wabula President wa North Korea, omu Japan Kim Jong Un kwa mese, amanu kudeti kabiru bali kachibichi, ayinofu kube kwangi ya Amerika na tusa kabi. Omu Japan Kim Jong Un te, omu North Korea, atakeza batu mu Japani. Ifu taha, utohisaha, utohanta. Batu mu Japani.